Muli mutiamu, asize mutiamu, asubye mutiamu, inaka nsubye mbuno muli bulungi, tewera bila subscribing, liking, sharing, commenting, okunati jojo 56. Ya, yale na kadama, kadama. Yawa upi shifa, umukole ya surprise, pati yuye sibirungi, ilanga jari, yeneu na alajana, alajana okwe tunda, yetunda. Mbu yakola ensobi nyamanyi okuvuma oba okukola surprise zonna gye yakola era ng'asaba kisonyiwo mu muvumi ekimala agamba mu musonyiwe gaganuka nga kuwe mu bujjufu ka video gye kagwera ngenda kuulekerako omwami ya omwami gwe bavuma Hamidu ya olabe naye bigenda mu maaso mu bulamu bwe byebibye birungi naye nga mukyala we yamukola surprise ebyo byongedde okwonooneka naawe mwerabulireko Nagenzizo okwetonda olw'abantu mwenna bali mu kunnenya abayogedde bye mwayogedde naivu nziraba naye bannaye nsaba kwetonda olwa famire y'omwami wange ekikolwa kye nakoze eky'okutumaho obushifa asurprising n'omwagalwa wange bannaye munvumi ekimala emirembe gimbuze Emirembe gimbuze mu kiyumba mwendi munsaasire Munyambe bane bagenda kundoka. Mwami wange bambi nyamba. Nyamba bambi. Bambi temubako kye mukola naye nawe wampisa bubi. Wampisa bubi ne bane bakadama munvumi ekimala ne basekadama munsaasire. Munsaasire bannange ekikolwa kye nakoze ngendo nzolwensa wedda Lalifo nziwulira buli omu yeebuuza niba mikwano nzize yenze. Yenze munsaasire. Tusumulule bokisi ezitowa eyo ezitowa mukama tuyambe kubanga lye netuwaddemu ku ssanyu naye teribadde lya ddala kirabika mukati mmekete guwomerako omunnyo nno nga mubisa omuwogo n'osalyako nakacumbaali namulyanga nnyo nga mulimu n'otunnyo munnange muntu naffe yatugambye leero kayeetegekera ebirabo Karibi yangola be mama obi akola. Ndobozi nditegere ne mama yanti akati ekiddako. Ekimanyi. Yangola be era surprise je batuletedde mwana wange. Nibanna. Ngirenziremu nkube simu. Yangola be. Mama ono nanyini kukola bino. Ndobozi nditegedde. Bintu ebale senga bya mukyalo. Kubanza omuntu enamba wano ndaba ye Saudi Arabia. Teyakusiibula. Waitwa yaukana. Mwalimu yaukana mwaukana musiga ate mwogera ntu abalina n'abaana. Ne tomanya ekisembayo. Ne amapapaali gano nago gali. Naye gano ndaba mabisi. Tuletedde mwogo tumekete. Kumba ate eno mwa abalina dipo. Tugende ku waddako. Eye zitowa. Wanji? Zitowa. Mukama Katonda. Yesemba yeyo. A box is where they have a rough chisel. I'm going to go to the house. So, I am going to go to the house. I am going to go to the house. I am going to go to the house. I am going to go to
atademu kabalu waka mkwano. Rachi te tasomi. Omanyo Luganda? Luganda luntawanya moko mama. Oyogera lulimichi. Singa nsiga kumanya luzungu. Luzungu? Ato lulala. Lulala. Oluganda luntawubiza moko soma. Inze naba chala P.O. Box Saudi Arabia. Eyakowa Plaudi Miss Kadama. Kampandike Luganda lotegeera obulungi. Ebanange ne baluwa amanyi Farida. Neche nebuuza birabu bibiri. Tukola nko surprise tete kabirabu. Nze Farida nsome baluwa y'abandi. Okiriza njisome? Njisome mulayi. Yetandikidde nze yalimu yakowa. Bwempulidde ekigambo eyakowa nenge oba onagyesomera mu nnyumba yo. Nze n'abakyala P.O. Box. Nze n'abakyala P.O. Box Saudi Arabia. Eyakowa Plaudi Miss Kadama. Kampandike Luganda lotegeera obulungi. Nze Farida nabu Kenya okusinziira wane Saudi. Sebo mbizigwe. Mbadde nsaba. Yatonda mayiza baluwa. Sonyi. Maso. Kuba yobituusa kati. Bye byonna ebimu ku byo. Tuwerabira subscribing, liking, amusibe bulungi mwera. Abana bagenda kweyapoti oba okuvaayo mukube kwe namba.